omusumba omulungi yeebazibwe. Mbaaniriza mu saaviisi y'olunaku olwaleero. Mwebale kuweereza Katonda, mwebale kwagala Mukama. Amannya n'eddoboozi nga nze Mariam, nneebaza Mukama atukumye nga tukyali balamu, muddize ekitiibwa n'ettendo. Enjiri y'olwaleero evudde mu kitabo kya Nehemiya, chapter 2, verse 17. Omuto gugamba nti, va mu busibe. Katusabeko, Katonda omulungi, Katonda wa Isaaka ne Yakobo, kitanga ayinza ebintu byonna, twala ekitiibwa, twala amatendo. Ne kaakano kitange nga tuzze maaso, gwebale gwatukuumye, gwebale kitange, gwatusobosezza nate kitange okujja maaso, gwetwekoowoola omwoyo, omwoyo w'amagezi n'okutegeera. Bye tusomye, tubitambulirengamu, tulowoozenga ku kigambo kyo, ate era tukikolerengamu. Gwebale Yesu, gwebale Katonda omulungi. Mulokole, bw'obanga onoowangula, bw'obanga onoova mu busibe, gulawo omutima gwo obeko by'owangula, kitegeeza olina kusalawo. Leka emmeeme yo ekkirize era eragire omutima gwo n'akamwa ko kalangirire. Omulokole wenna ng'onoowangula, olina okumalirira n'okkiriza era n'oyatula. Kubanga ekigambo kya Katonda kigamba nti nno buli asaba ajja kumuwulira. Waliwo ekisa kya Katonda n'omukono gwe ebigenda okutuukako kisinga onoggulawo omutima gwo era ogenda kubeera wa njawulo, ogenda kuwangula ebyo abalala bye baalema okuwangula. Kitugwanira okutuula mu nnyumba ya Katonda mpaka ng'ebiro byaffe bituuse, tuleme kwejjusa. Waliwo Katonda w'atuuka ng'agenza okwanukula, agenda otuuka mu kifo kyakusuubiramu nga toliiwo nga wagenda dda. Omulokole yenna ng'anaawangula, omutima gwe gulina okuba nga gumaliridde okuweereza Katonda. Tulina okumanya nti buli kimu kye tuyitamu, sife abasoose era tubeere bagumu, tubeere bagumiikiriza. Kubanga Katonda waffe yatusuubiza obutatuleka. Kubanga n'ekyaleeta Yesu Kristo ffe tubeere balamu. Era tubeere n'obulamu obw'okwesiima. Katonda waffe mwesigwa. Era bwe tusaba awulira. Tutegeere nti Katonda si mwana wa muntu okulimba oba okwejjusa. Abaatusookalo bye baakola nga si bya wa Katonda, naye Katonda ffe agenda tujjukira olw'omusaayi gwa Yesu ogwayika ku musaalaba egolokoosa. Kubanga ffe bwe tulokoka tufuuka baana ba Katonda, si baddu ba Sitaani oba baalubaale. Bw'oba ng'omanyi ekikuwangula, ddayo weenenye. Oddeyo era mu kwagala kwa Katonda, naye anaakuwanguza. Bwe tunaddayo mu kwagala kwa Katonda era ne tukola ekigambo kye, ne tuwulira eddoboozi lye, n'ekyo nakyo kituggya mu busibe, kituwanguza, kituwa amaanyi nga tukoze eddoboozi lya Katonda, tumuwulidde, tukoze ekyo ki kye tulina okukola. Mwana wa Katonda, baako ebintu by'okoowa, toweetikka mugugu, ate nga wakkiriza Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwo. Kubanga ayogera mu kitabo kya Mark, chapter 4, verse 37-39, nti the devil is a troublemaker, but Jesus is a peacemaker. Ebiseera ebisinga, embeera gye tuyitamu si y'ensonga, naye the actions we take in the situation we are passing through. The actions destroys us or makes us. Leka tujukira nti with God, where the world puts a full stop, God puts a comma. And where the world sees failure, God sees future. Leka tujukira nti God puts pain into purpose. Leka tulaba omugaso wakati mu bulumi. Bwe tuba tusazeewo weereza Katonda, tumuweereze n'omutima gumu, naye anaakola ku nsonga zaffe. Tutambulire ku nnono za Katonda era naye bw'atyo anaakola ku nsonga zaffe. Remember, life is life. You have to fight for it. Life is an opportunity. You have to benefit from it. If you say that life is beautiful, then admire it. Mulokole, if you have a plan, break it down. Work for it through actions. It will become a reality. Mulokole, believe with all your heart that you will do what you were supposed to do when God created you before you leave this earth. Ebyo by'oyayanira otuukako, olina kukolerera bikolerere.
Era nga bw'olaba nti bw'oba oyagala okuva mu bupangisa olina kuzimba nnyumba. Bwe kuba nga mukugu gw'aba single, ng'okooye okubeera single, that means you have to be with a partner. Bwe kiba kivume ky'obwa single, kikuveeko. Mulokole tuleke ebikolwa ebibi. Kubanga ayogera mu kitabo kya Ephesians chapter 5 verse 6 nti don't be turned from right way by foolish words. For because of these things, the punishment of God comes on those who don't put themselves under him. Leka tuchuke tuleke amakubo amabi, tuleke ebikolwa ebibi, tuleme ganya Katonda, tubonereza. Kubanga abamu sobanga ekivume ky'oliko, oba olemeddwa okuwangula kubanga wali mu kwagala okukola eddoboozi ya Katonda kye lyakulagira okukola. Kubanga obujeemu kwe kugaana okukola ekyo ky'omanyi. Era ekibi kyekyo ky'okola ng'omanyi nti kibi naye era n'okikola. Mu buli mbeera leka tuloopere Katonda era leka tumanye nti Katonda y'alina okwogera eri obulamu bwaffe. Entalo zaffe leka tuzikwase Katonda tujja kuwangula. Leka tubeere n'essuubi eri essaala ezo ze tuzenga tusaba. Leka tumanye nti buli kimu kikolebwa ku lw'obulungi bwa Katonda. Leka tuleme okuddirira mu kusaba awamu n'okwegayirira n'okugumiikiriza. Leka tumanye obulokozi bwaffe we buli, ekyo nakyo kijja tusobozesa okuwangula. Waliwo omuntu omu ng'anaawangula yeetaaga kukola kigambo kya Katonda. Omulala yeetaaga yimirira mu kifo Katonda w'amusuubira okubeera. Waliwo oli nga yeetaaga kugumiikiriza. Tujjukire nti buli lutalo luyina ekyokulwanyisa. Waliwo oli ng'ekimuganya okuwangula busungu, ng'obusungu ebumumeseza okuva mu busibe. Ate ng'ayogera mu Romans chapter 12 verse 19 nti temwanananga mwekka ggwanga abaagalwa, naye waakiri musegulire ng'obusungu. Kubanga kyawandikibwa nti okuwalana kwange ze ndisasula, bw'ayogera Mukama. Nga weetaaga kusonyiwa muntu oyo, Katonda asobole okubanga akusumulula. O Katonda wa Isaaka ne Yakobo, give us the fresh version of breakthrough and be like. Let us pursue healing while we are waiting for your miracle. Show us the purpose of life. Give us focus and encouragement that this vision can become. Bring us again from the deepest of the earth. Increase our greatness and confidence in you. Lead us in all areas of our life. Tuwo omwoyo wo, beera wamu naffe, tolganya mu byo Katonda omulungi, tukwetaaga, gwatusobozeseza Kitange okubeera olunaku olwaleero, gwasiimye ne kaakano tubeere abalamu, gwe Kitange atatulese, otusangudde ku maziga, ozzenga oyogera naffe, ozzenga obeera naffe, Kitange ne kaakano beera wamu naffe, nga tumazeeko omwezi guno, Kitange nga tuyingira omwezi omulala, beera wamu naffe, yogera naffe, tuwambaatire, wonya ebiwundu Kitange, omusawo w'ensonyi w'atasobola kutuuka. Gwajjanjaba Kitange emitima abasomesa tasobola kutuuka. Gwawumuza abakooye. Gwasanyusa Kitange abo Kitange ababadde n'ennaku. Kitange gwasanyusa ababadde n'ennaku. Katonda omungi ne kaakano tukwetaaga. Beera wamu naffe, tukulembere, tuwe omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera. Bwe kiba kigambo kyo tukikole. Kitange bwe guba mukono gwo tuguleeko Katonda omulungi. Let us be with the evidence that you are talking with us. You are leading us. Mubulamu bwaffe Kitange. Mubulokozi buno Kitange bwe watuwa. Abaana bwaffe Kitange beetaaga omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera. Bwe giba mikwano Kitange gironde ogibawe. Ye gw'ogaba omwoyo w'amagezi. Wagamba nti mumwe waliwo aweewuse magezi asabe Katonda atama. Ne kaakano nga twetaaga omwoyo w'amagezi, twetaaga obukuumi bwo, twetaaga ekisa kyo, twetaaga eddoboozi lyo, twetaaga omukono gwo, twetaaga gwe Katonda omulungi gw'ola omukono gwo, weerage nti ye gwe Katonda ataleka abo Kitange abakwesiga. Ye gwe Katonda awummuzza abakooye, Mukama yimuka weerage nate. Wagamba tukunoonyenga w'okyayinza okulabika, era Kitange ng'okyali ku ntebe ey'ekisa, tunaaze n'omusaayi gwo, tukuze emmeeme zaffe, wummuzza abo abakooye. Kutuleze enjegere Kitange eziremedde masekati gaffe. Weebale omusumba omulungi, weebale gwe atatulese, weebale Katonda wange, nkuwa ekitiibwa, nkuwa amatendo, tunaakusinzanga nti oli Katonda omukulu, oli Katonda
ataswaza abo abakwesiga. Amiina. Mukama abawe omukisa.